omuzadde wali wansonga ne bwaba wansolo tasaana kunyoomolwa no awali eyazaala ngonda ne bwe mbantamidde omwenge okuzaala kwesaddaaka tebiriimu kubatisa beba abatalayo obulamu bwabwe ofuuka ensonga bambi ne bekkatira omululuzi obeera omuntu bw'oba ofunye oyitangayo ne bekaba katono obawangako beba abamanya bwe bitandika okutuuka eno gye tuvimbira okusuumusa omwana kuba kwasa lubengo tewali alizaala mwana n'atasanga mayengo maama sina bingi leka nkuwe ndongo wabonaabona nnyo nange leka nsaba obeewo wategeera omuzadde ejjira osala endongo n'awatamanyi tansika mpulira endulu tebakubisanga nti omuzadde baayo omukyamu na bino bye batuzaaluka batulimba beera kutiisa ne bw'aba yakusuula ye muzaddewo muteeke wasooka balaba bingi ba maama ne batunywera enzaalo n'atakuma bbeere ne lwalwa ddayoosa gwe muleeba wabeera katemba baŋŋamba bibeera biwanvu ebisa bimusiba n'awunga n'ayita n'ennyina eyafedda tubaliza ebitaliika booyaako ne ku miziro gyabwe saako eddogo ly'abajja bwabwe.